kumwinkiza n'engamba oyaseka okusooka ate abe yasembayo okubeera obubi nze yasembyeyo okuseka nze nsinze okuseka obulungi. Eyo proverb nagyesibako nnyo nti gwe sooka oseka onyumirwe naye kansembeyo nga ngoberera amateeka amaki amatuufu. Nti abannalubaga amaloboozi go mangi nnyo nti era mmeeya yeesanze nga bwatuuka ewamu abantu bagoba mugobe olw'obulembeze bwe yakola nti balaba nga yavvoola nnyo ekitiibwa kyange olw'okujja mu ofiisi n'amenya ofiisi yange n'akwata n'ebintu byange n'abiteeka ku booda booda abantu mbu babireeta ewange. Ekyo nno omukulembeze si kirungi. Omukulembeze ateekwa okuba nga awuliriza nnyo ate asalawo mpola mu byagenda okukola. Yasalawo bubi ne ndi mukyala mufumba alina abaana n'omwami. Naye okuteeka omusaalo gwange oboolyawo Mungu w'asinzidde n'okunnyamba nti baddira omusaalo gwange ne baguggya mu ofiisi. Omusaalo ne baguteeka ku bodaboda. Mungu ajja balamuza ajja bakola ekikyamu kubanga tasobola kuddira musaalo gwa muntu kwazaalira. Ekyo kye kyasinga okunnuma mu bulamu bw'ensi eno. Bandikoze ekirala naye inshallah kasana omukyala gwe baatika mu ofiisi musiraamu kyannuma nnyo kuba Katonda tayisibwamu maaso. Ekyo kyokka kye kyannuma ebirala byandikoleddwa. That's all. Saba Mukama ayongere okungumya naye nja kukolera abantu.